them calm down. Let them know that democracy is about constant questioning. So they cannot purport to say that they want to bring Chagwan through democracy, but at the same time keep threatening, hey, Ojatulaba, you'll see us. And then with that democracy, or they want to come Museveni way to dupe people and then take power by force, which we cannot allow. Abalabi badde afaayo nnyo kyano mwena mwena mbatumiddeko mwebale nnyo kyemukola kyamaanyi nnyo. It is the final channel and alongside SPV Graphics. Omusajja Male Mabirizi amaze n'afuna credentials za Bobi Wine. Yazisaba, n'azikubamu ebituli, n'agamba emyaka tegigatta, n'agamba biki biki, alabika teyasoma, byonna. Byonna nga bwe mwabiwulira. Kankuwe Male Mabirizi omwewulirireko. Okwesimbawo kuli beyond documents. Olwaleero nzize wano nyanjulire eggwanga ebiwandiiko Electoral Commission bye yampadde okugedda mu kusaba kwange okw'ebiwandiiko mwami Kyagulanyi byakozesa nga yeesimbawo ekyaddondo. Ebiwandiiko ebyo mbifunye ebirimu ensonga ssatu eziwaawaaza amatu. Ensonga esooka nti Kyagulanyi tebamuzaamu kumi eddaki ana mu ebiri nga bazaalimbalimba abantu. Empapula ezampeereddwa naddala ez'emakerere ziraga nti Kyagulanyi bamuzaalanga bbiri. Bamuzaalanga 12 omwezi ogwokubiri 2018. So byabadde atambuza ku mukutu gy'empuliziganya gyonna gyonna nti bamuzaala 12 alimba mulimba. Ekyokubiri Kyagulanyi yagwa okubala yafuna mwera gwe nnyininnyini gw'okutte. Ne twebuuza omuntu yagwa okubala tumupasa tutya eggwanga. Ekyokusatu Kyagulanyi yagwa General Paper ku A-level. Olupapula olubaamu ebintu bya bulijjo, abantu okutaba na mirimu, abantu okubanga bali ku nguudo ebyo nabyo yabigwa era kyovula abandooza bimutawanya n'omutabi bamubuuza ku TV engeri gyagenda okwalamu okwata sobola kubiddamu kubanga ebitabitegeera akati ebintu ebyo byonna bireka wa Kyagulanyi nti akatundu 12 2F era akatundu kamu 82F kagaba omutakkirizibwa kwesimbawo bw'abanga mu myaka 7 ng'ekuba tekunnabaawo yasingisibwa omusango ogw'obulimba dishonesty akati Kyagulanyi obujulizi nga butandise okuvaayo nti mulimba tugenda kuŋŋaanya obujulizi obulala bwonna okuva mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo okusookera ddala Makerere University eyatulaze dda mu papala zaayo nti Kyagulanyi yazaalibwa 1988 tugende mu NIDA tukebere yajuzaayo biki tugende mu ofiisi ya passport yajuzaayo biki tugende ne mu paalamenti yajuzaayo biki bwevunaabifuna ebyo byonna Kyagulanyi ajja avunaanibwa mu katundu 76 B aketteeka ly'okuwandiisa abantu bya 2015 eriga nti omuntu yenna awaayo amawulire ag'obulimba nga bamuwandiika bamusiba emyaka 5 oba n'asasula engassi ey'amaanyi oo n'akawalo 15 aka Penal Code Act nakakagamba omuntu yenna yenna bw'alimba ofiisa wa gavumenti abaziyiza omusango kati amakulu gali nti twagala Kyagulanyi ave ku ballot paper kubanga mulimba mukuusa abantu abalimba tebasaana kutufuka mu Uganda muno wadde okwesimbawo. Of course kubanja bakakanga olwokuba batidde nnyo engeri gyetuyitamu bwinono naye bakimanye nti naffe tubetegekedde era bwe balijja ne baddawo nebusa kutebyewuunya naye n'amateeka n'okugajja bakwata n'omukono ogw'ekyuma okwesimbawo kuba pulezidenti tekuli kuyita ebibuuzo kwokka kuliko n'omuntu okuba nga mwesimbu kuba tugenda mukwasa ggwanga erimu abantu 83 asalewo abalangireko kafyu ate abatemu kuba pulezidenti alina obuyinza obuto omutemu osegeera afuge ikonome kati ye kenyini owa muzibu wa misango alikuba atya abazibu emisango so dishonest awejjira yes omuntu ayinza obba yayita ebisabjekiti naye wabaawo esabjekiti ez'enkizo ng'okubala osegeera wabawo sabjekiti ez'enkizo ngwa General Paper bw'oba wazigwa atubuuza abantu abaayi omusajja ono ali atya naye kimugaana okwesimbawo bwe bulimba bwagenda atambuza mu ofiisi za gavumenti ez'enjawulo n'apotekane mu bantu mbw'alina emyaka mito ate nga musajja yakula dda mukulu. Ntadde ku Kyagulanyi kubanga ebintu byo bibuzaabuza nnyo nze namulaba nga nkyali mwana muto nga ndi musajja nga musajja mukulu ng'ayimba akagoma ka Lulendera mu 2001 atubanga nti alina emyaka 38 aba alimba kati mukyovala ngenda nnyo nga musajja ono byayogera bikwatagana tebikwatagana abaala bwembala we bifollowing bya Museveni ebita following ya kati banyumba bamuzaala ye kati ye awamba ddo obuyinza osaba ebintu byetu babikuwa babuzaabuza so ono hino omutereza ahana okusala mugga nasoma tebalina kunteeka mu ssente kitange yampeerera ne jjajjange bampeerera
kati abalo za mundi yao chilevede wikibagula siri wa special high antipa mpangisa bupangisa oyo ye mkulu male mabilizi kati ye kwasa wano mumafi wafuna F9 wano wakula voti wano wakwa general paper wano wakwa voti okwe simba okuba president bagamba olino kubanga watula S6 hee chiba nonya cha S6 okugwe bibuzo owa butafuna maxi za waguru tulabye banji ba professor abaze ne baberanga bali na maxi za waguru nene bakola bya kisiru hii ngera abantu abo ba professor tebakula akulanye kutuka Bobi Wine kale wabezo maxi ze yafuna nga mu buyaye bwenga be bamugamba ngo muyayo muyayi ye kula akulana nafuka kitegeeza amageza amazale agalina hii sibo kubera ngoli entertainer omanya abazungu balete ene nsoma yo kugamba ndi bakuwa maxino ofuna 10 ku 10 chienda abantu abasinga ofuna maxezo nkusiba batono nyo abayita mune baba successful era bamaliriza banywa mwenge bamaliriza bavuddeko ne bagamba musajjo oyo yali mugezi nnyo na avako kadata abantu abasomye nga naye tebagenze nnyo eri waggulu ate babera successful nnyo olw'ensonga bakola buli kimu nga bamanyi balina okuprovinga ensi nyinza okuwa example Microsoft omusajja oyo Bill Gates talina diguri yonna gye yasoma omusajja ali ku university oba yali first year oba second year nava ku university ne munne Mark Zuckerberg yakola Mark ne bavaayo ne bagenda batandika okupanga ebintu byabwe kati naawe kwoli kwobamanyirira abatalina diguri ate mu abasomye ne mufuna PhD mumugula ebintu bye bakoze mu abasomye mukozesa nnyo ebintu byabatasomye naye nga bategeevu kati mabirizi wasoma olopi emisango paka mu East Africa naye sikuwulirangako mbuno olina omusango gwe wali owangudde naye nga kuko mukuloopa oli musajja muloopi wa misango oli mulungi nnyo kale katugende mu byobugagga wasoma oli looya oli biki byonna byonna bye wasoma kiki osinga Bobi Wine kiki wayiyaayo teeka ki kuba Bobi Wine yayiye ennyimba n'ayisaamu obubaka gwe wali oyiyizaayo teeka ki kwe tutambulira ate mu Uganda okwesimbawo ku bwa president weetaaga lupapula lwa S6 mbulira obote abasajja abatufunira independence wano bafuna independence okuva ku bazungu bali basomye PhD Idi Amin eyazimba satellite empoma yali asomye sciences ki Kabaka Mutesa yali musirikale yali asomye bwana science yali asomye ekyo okuzimba kingdom nga Buganda so temujja kutumanyira sebo temujja fede tugenda kukirizibwa kumanyira bantu bambala busuti suti mubasoma neda olina okutubulira kyokoze waliwo abagamba nti sematimba teyasoma kisoboka okuba naye sematimba ku redio kwemwekyangira kati ye yaleta art oyo wa redio mu Uganda ndi redio esobola okukola nga kati wezikola oyo Peter Sematimba kali nuhu gamba teyasoma nuhu gamba ainache yakola katolu bwama azanye mizanyo Diamond Zesembo nereta abantu banji tubulire mwabasoma mwali mulesechi mwali mulesechi mwabasoma tetugamba nti abana temusoma abana musome banna inafe twasoma wade tetwasoma nyate kwefumula kufuna zi PhD zichine twasoma ate tulibate give no opinion ya fe matalinga kati Bobi Wine wabaya anatukulembera simanyi president Museveni ayinayo PhD mbuza simanyira naye ayinza okuba tajirina PhD mu byobufuzi naye nze nsobola okugamba president Museveni bwe mbanze university era neunya nezi university ziri wano mu Uganda wemanze university nkwata degree mu political science nenjimuwa sisigamba nti no afuze bulungi nnyo naye osoko na utegera what is the meaning of power and politics
is having control over things, getting power and having control over it and retaining it. The man has retained the power for 35 years. Naberanga abuka buli kantu akagalo mulemesa okusigaza obuyinza. Kati oyo wachi simuita professor in political science. Hii! Aunga tuzuze tugame ntikati. Ojijasanga professor owa political science. Ngatasobola mfuga LC1. Na yeye agaba magezi. Butia buoyinza okufuka mu politician. Wawachi tegira. Omusomesa asomesa dokita. Ate ya watasobola kujanja babantu. Edate bayinza kulwala. Nagamba ntika nkubeyo kumpiso wendi. Na ye ate asomesa omusawo. Kati mukuru mali mabirizi ndoza. We umuzeko mugandafu. We umuzeko. Tutegede oropa nye misango na yo wangula mitono. Ye. Ate. Kwa gala tumanyo musango kwa liyo wangude. Kwa kuropa. Male ya ropa. Omusajja yatwala kakanta kwa obujulizi. Watu walira kanta yo obujulizi. Abalamuzi ne bagamba na era temuli makulu. Kate ono ozotya. Abasajja baluko ago bagenda bayingira buyingizi koti na mitwe gyabwe ne bawangula emisango. Watwala kanta ya obujulizi. Siku nafu ya nti toliro ya mulungi. Oli oyinza okuba oliro ya mulungi. Naye ndowooza ate gw'obwalo yabo bwagadde ate kufuuka muserebu okompitinga na mawulire. Watwala emisango mu kkooti ya East Africa ne bakusingirayo. Olina okusasula fayini tonnaba zisasula. Kati ate NUP ekusasuze fayini endala. Gwe oba olabanga Bobi Wine amagezi talina. Waliwo eyamuvuma. Ffe tugamba olina akalulu kamu. Sigaza amagezi go. Oba ku magezi g'amangi. Funako gwe gw'owa akalulu kwakaakamu. Abantu baleke besalirewo. Tubeera ate mu bantu ababulookinga opinioni z'abantu abalala. Gwebeera n'akaluluko kamu, funayo profesa we Makerere yesimbe okuba pulezidenti omulonde. Mubeere babiri oba kumi oba asatu. Hii, mubenga mulonze omukulembeze wamwe, naffe abatategeera bulungi, otulekerewo gapu y'okulonda omukulembeze ffe gwe tulowooza mbu y'oyo asobola okukulaakulanya embeera z'abantu. Sijja kuyomba kamve wano. It is the final channel. Zanera on set SPV Graphics. Kankweka video kano. Abalabi bada final channel. Mwena mwena mba tumideko. Mwebale nyo chemikola chwa amani nyo. Zanel mkwane bwange mtumideko. Mwebale tuweleza maudi agave Uganda. Amanyo gangambita nacho shwaifa in Sweden. I greet it and everyone. The people for that final channel. Please subscribe, commenting, writing, sharing, call all your friends. I greet all my friends in Uganda, my mom and my dad in London, my brother in Canada. Thanks so much. What you're doing is best. Please help him. Thank you. Bye-bye. Yeah, mkulu mare mabirizi. Doza kare. Kankute, Uganda wange sikulinako buzibu. I'm out.